Iria baloza nti no program musobola okututiisa tiisa ne tuva ku mulamwa. Tetugenda kuva ku mulamwa. Babye wabaddewo ettemu eryagala okutukolebwako. Neryo ndoza tulirinyonyola mu programu ejjanga tulina obudde. Badde bagala likola kwani? Kunze mwenyini seba kuli maaso. Naye nzonzijemu. Nawe webererenye. Kubanga program nange kati bagiwulira. Bagiwulira. Ne tubeera olwakubiriroka sikyo. Tetuba na bingi. Ate n'obudde tetuba na bungi. Tutangaza butangaza. Ne bangambye nti omuzungu tumuli bubi. Naye nga bannayuganda kituufu twajjirwa mafia. Anita Mungu mkama bankumire. Kale. Bajita palova.